الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تبان لي زنيو كتبور ميلين بسلام تي في مويبالي كتامبلا نفي مويبالي كواغلا كويغا بسلام أتي مويبالي كويغا بسلام زي مصطفى محمد انتوه program منيكي دوا جاكو هدبونو ايتي وان بيسا mpisa tulaba mpisa zambaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kituyambe okubeera abantu abalungamu kubanga bobo ogoberera nga kyogoberera tokimanyi toyinza kutuukiriza toyinza kukola nga boyina kukola toyinza kukola butuufu so mu bulungamu twetaaga okumanya mpisa zambaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama awonno otubeera ne sheikh waffe mukadde waffe musomesa waffe sheikh Najib Ismaila Kasozi namtambala abakulayishi ba wano nebirala nebirala naye abakulayishi sheikh bemwogerako beba oluvannyuma oluvannyuma lwa hijira wa abahijira tena abajweteke abaki abajweteke abakulayishi abajweteke ii abo no katosolo kugenda eranda enogama anti abaganda ba wano okujja kunga bagenze okugenze naye tubira nete tuinayo kika kya baganda mu bangereza tejiriyo kwetuuma kwaira mbadde okusinziira ku byafa byo zotusomera okulaba kiva mu kifaananyi kya busiraamu nti obusiraamu bwe buba bwatandikira butambala oba gye waasinga okwatiikirira mu ntandikwa kyova olaba nti beeyita bakurayishi naye ate nga n'aba abazeeyi tebeeyita bakurayishi naye kati awo wenkubuuliza bwetuba twogera ku bakurayishi kuba ku bukurayishi bwe butambala twogera ku bwa kabula alhijira au baada alhijira baada alhijira baada alhijira kyogera temwagala ku associatinga nabiri naye era nga balimba kubanga batugantira n'amasawo gye gasinga ngi gwe simanyi sirina bujulizi naye mpulira nti n'amasabo gye gasinga ebutambala kati simanyi obukurayishi obwajahiriya balayika babugabana n'obwa hadhara y'obusiraamu mungu abasaasira abakurayishi bebutambala naye nga muli mutya alhamdulillah tusanyusa okulaba sheikhe alhamdulillah sokubuze kuba tulaba tulyoke tuyingire mu bakurayishi ate tulabe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuhu. Watu bwenna batulaba saba Allah subhanahu wataala akyaba wangazizanga muli balamu era ayongere okubawo obulamu siha walafiya. Allahumma amin. Edduwa eyo nkulu naku zino mu kukyukakyuka kwa weather ebifuba bingi senyiga mungi ate senyiga ennaku zinaaluma mu ngeri ndala nnyo ajira ddala nga musujja gwennyini ogukutwala ne ku kitaabwe ga neera covid tagendanga kiyinza okuba nga covid tulina feezi gye tuliwakuba kati tebakyabibala engeri gy'ataliiko byanfuna takyabalibwa tebakyatuga nti simanyi gundi bweti gundi bweti okujja nga aliwo omunene alwadde alwo omunene gwe bulumi ebagaa nti kati tuyina gundi bweti eya covid kati mwegendereze nnyo ninga ye covid tagendanga kujo nga batubuulidde nti baamuyisa wano baamukuŋŋaanya owegindi n'owegindi yenna ne bamufulumya baamuyisa wano awosobola okuga nti yagenda yaggwamu naye wabanga gye yava naffe tukyagendayo covid ye sheikhe mwali sheikhe twasemba okusinkana wano nga tulaba nabbi sallallahu alaihi wasallama tugambe nti olutalo olw'ebigambo alulinnye ku nfeete tewaaliwo kuwaanyisiganya bitala tewaaliwo kuyiwa musaayi wabula endagaano yakolebwa wadde nga yali yakunyigirizibwa ne tulaba abaaline nabbi sallallahu alaihi wasallama bo baanakuwala nga balaba bawanguddwa mukama waabwe ajolongeddwa bamukozeseza endagaano erimu okunyigiriza ate nga nabbi sallallahu alaihi wasallama yalaba buwanguzi ne bakwata ekkubo ne badda e Madiina. Nabbi sallallahu alaihi wasallama okudda kwe Madiina obusiraamu bulina kifaananyi ki buyimiridde butya
oluvannyuma lw'embeera eyo. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام كندا موك بلا مسا رفاني مالك بلا مسا كنا كل مبزة nakutendereza Allah subhanahu wa ta'ala mbwomu we atumwaula tumsaba fenne bitukutte abite era tusobola okubeera nti tuggusa ebirooto ebyo fenna bituloota oba ebisu ebiruubirirwa byaffe ebyobulamu buli muntu yenna nga wetukimanyi nti alina okuva mu bulamu obw'ensi nga alina ekyo Allah kyeyamuwa oba kyeyamuwandiikako okubeera ng'afuna. Buli muntu alina nasib alina omugabo gwe mu dduniya muno gw'atajja kuvaamu nga tagukoze eki nga tagufunye kubanga Allah subhanahu wa ta'ala si muli az'amaanyi ate tali az'amaanyi. Wabula n'okwongera okubajjukiza nti era ebyo Allah bye yawandiika ku mwana Adamu okubeera nti abifuna weewaawo oba tomanyi by'ojja kufuna Allah bye yakuwandiikako naye nkukubiriza obutakutukawo na dduwa oba nakusaba. Buli embeera bw'ebeera nga si nyangu saba ate tubeere bakozi okusinziira ku mbeera nga bw'etambula mu nsi. Buli anaatuula ng'alinze bamuwe oba buli anaatuula ng'ayagala kufuuka buvunaanyizibwa bw'abantu ajja kukomeekereza ng'agenze mu sitin dahiya mu Misiri bw'agiyita sitin dahiya. So tube bakozi ne Allah subhanahu wa ta'ala mu kulafuubana kwaffe okufuna kwajja okuyisiza okutuwa n'okumusaba tukyusize mu mbeera abaana abatannadda ku masomero bazadde baabwe Allah abeeko ky'abawa basobole okubazza mu masomero ate abaana bajja kusoma sekendi taano. Allahu musta'an. Basobole okunoonya amagezi ago agatali amazaale wabula ag'edduniya ate Allah agabawemu obulungi ne baraka ne bakadde baabwe abawa amanfa g'okubalabirira. Wetudda ku mulamwa gwaffe nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam we yali ow'empisa ennungi ez'enjawulo gwe twali tuyigirako oba gwe tuyigirako n'olwaleero. Kyabbeeyi abantu fenna ng'abasomesa okukulembeza ebigambo bya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga tusoosezza aya za Mungu ne tuzzaako ebigambo bye ne twebuulirira nabyo. Buli muntu yenna yenna alemererwa okufumiitiriza oba okwennyonnyola n'atambulira ku mulamwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gw'ayagala n'ebigambo Nabbi by'ayagala byasomesa oba byayigiriza n'okola bibyo nga bw'obeera olabye ekyamazima obukkiriza bwe bubaako akabuuza. Ebintu Nabbi bye yasisinkana mu kaseera k'obulamu bwe n'obwannabbi bwe ne message risala eyamuutikibwa ate naye agituuse kuba emeseji yayita ku bantu babiri okutuuka ku bantu bonna. Yayita ku bitonde bibiri weŋŋamba abantu ababiri ne Jibuliru mba mufudde muntu naye yayita ku bitonde bibiri okutuuka ku bantu ffenna. Ekitonde ekimu nga malayika ekitonde ekyokubiri nga muntu Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ebiseera ebisinga buli kintu ekijja kibeeramu kibamu challenges kibeeramu ebinyigiriza kibeeramu n'ebikusobozesa okubeera nti okikola ki nti okikola okuviira ddala ku ntalo obubaka nga buzze entalo za Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ezaabangamu okwebuulirira n'okuyiga nti baswahaba abamu abaali n'emitima eminafu baatendewalirwa abaali abanafu abataasiramuka kukkiriza Allah na Nabbi wabula abaasiramuka olw'amaswale
agali mbusiramu oba aba abasiramu ko oluvannyoga nti abasiramu be baamaanyi era baanafuwanga ne bakola ki ne badda kubanga nabi sallama yagamba mu bigambo byetwalaba sabiti yaita nti Allah wabeera tujjemu n'abazza mu Bakuraishi ku ndagaano gye twakoze olwaba tujjemu kawukumi. Naye ate mu bo gw'anaabajjeeyo n'amuleeta n'agumiikiriza ebyo byabeera ayiseemu fasayajjala Allahu lahu makhraja hamman wa wafaraja ajja muteekerawo buki embeera y'obufulumiro. So basahaba abamu abasinga baafunamu okwemulugunya lwaki twakoze kino oba lwaki kino kibaddewo nga tukakasa ne sekukakasa yenna nti ddiini gye twakkiriza n'omuntu gwe twakkiriza ye mutuufu era ddiini ye ntuufu si masana musiki. Eyakulembera shakwati ezo yatuula wansi yali Umar bin Khattab bw'atuula wansi oluvannyuma lwa suluhu bazzeeyo Madina omutwe gwe nga gukyakola ki agukyawuma kuba y'omu era ku baali baganye okusala enviiri nga nabi salama abagambye musale enviiri fanharu tugende nebaganti tujja kukola kikolwa ekyo nabi salama kyetaaga okutuusa era Allah yaleeta ekifaananyi ekyali kibayingiza mu kikolwa ekikolwa ekyo kyeyali ayagala. Umar bin Khattab oluvannyuma yatuula wansi yabuuza ebigambo byanga n'agamba nti we twabadde tuve Madina yatugamba nti nze ndi muddu wa Allah era anna sana'ati albayta wa natufu biha tugenda kuki kukaaba twetuulole nga bigambo bya nabbi n'agamba nti fama lahu yarji lwaki akolaki lwaki tuzeeyo oba lwaki twazeeyo wa e Madina ne tuteetoolola nnyumba thaniyan ekyali kirumya Umar omutwe ekyokubiri kwe kugamba nti annahu rasulullahi haqqa mubaka wa Allah owaddala wallahu wa'adahu bi izhar dinihi. Bobeeranga olina baliwo n'abantu ababuuzabuuza ennyo babayitaani abayita batya aba babuuzabuuza ennyo nga ekyo newaba kitegedde ayagala abuuza omubuuza nti ng'osomesa wetuba tusomesa oluusi mizikiti wabeerawo oli nga abuuza nnyo ng'omubuuza nti naye mustafa ekyo nakyo tokitegedde nti ambuuliza abantu bakoleki bategeere naye okuyitiriza ennyo okubuuza kubeera Allah yakuwoningako ku baswahaba bannabi ku baswahaba yabawoninga ng'ebibuuzo bikoze ki bisusi nabaga aturiduna antasaru rasulullahi kama suira musa min qabli abange mwagala kwefuula bali ab'omulembe gwa musa ebibuuzo babuuza bingi nebibajja kumulamwa. Kati Umaru bwagamba nti ekisooka yatugambye tujja kukola tetukoze tetwetwolodde ekyokubiri mubaka wa Allah tukakasa twamukakasa ate ne Allah yamusuubiza okukola ki okwolesa eddiini ye n'agikola ki aga nti famalahu lwaki Allah tatadde kazito kubakaafu kubakuraishi ne tugenda ne tukola tawafu nga twade tulino gikola ki nga twade tulino gikola ebintu ebyo baazi tadhahira baga nti zaaleetawo ashukuku obuki okwemulugunya walwasawis wasiwas mu mitima okulankanyizibwa ntigamba wasiwas olimeni kyalwalabu ne wasiwas mu miki mu mitima gy'abantu gy'abakkiriza wadhunun nebi ebirowoozo nga bingi aga nti kyafuuka ekyaleetera abantu abamu okuva ku mulamwa abaali balowooza nti obusiraamu bulayika buteredde bukomyawo baagenda n'ekyo naye abaali beetaaga okudda okwabo bwe kuba gundi zino zajjanga nti ng'abantu b'e Madina abaataasa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ensonga yonna yonna eyayingiramu okugenda Makka simakola futuhati ez'enjawulo nga bazikola Makka baagendanga kubanga baali basiraamu n'okukkiriza nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bamuhajirina bo bagenanga n'ebintu biri bakkiriza ate n'eri waaki waabwe so balina okweddiza
baino kudo kwawo we bazene byabwe bye bakola ki yatu akati baada tafkir okunaku walo okunje okwali ku mutima gwa Umar ibn Khattab yaje wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nambuza nti ya Rasulullah wangi gombaka wa Allah yagamba nti fakadijaa tuzze joli ya Rasulullah nga tuzze kubuza namubuza nti alasna ala haq wa hum ala albatil nabi yamubuza nti kuchi unsongaji nti ya Rasulullah sifa bali kumazima bali bali kubuchi kubulimba kubuchamu kubuchamu nenga bibayo gedde byo nabyo nnano obiteeka mu kitaba no biteeka ne mu no mukukiriza obikozi nenga fe twazze eno ne bigambi watu gami nga tukakasa anti fe bachi fe batufu kala bala nabi sallallahu alaihi wasallam namdamu tibala namugamba anti tife chitufu fe bachi fe batufu namugamba anti namubuza anti alaisa katalana abantu baffe bebatta obabe abafa mu ntalo fil janna ba mujana waqtaluhum fil nar si ngabo akitegeera nawe ngabo okitegeera nti omusilamu enafiira ku jihad bafiiridde ku mazima oba olwaleera atafunye mukisa kufiira ku jihad na kufiira ku mazima ge tutasola ku mama nti abadde wa mazima okujjaka ebigambo ebyogerwa nti tekiri nti afiiridde ku la ilaha illa allah nga n'okujatula ajatudde nga yesembye okululimirwa wa mujana ato na afiiridde wa mama gundi wa muki wa mugeyena wa mugeyena oba afiiridde kunkole ku masanamu kunkole etali ntufu ndiye wa mugeyena nabi sallallahu alaihi wasallam namu damu tibala wa mara okubimuza ebigambo ebyo byasigala bitabula omutwe gwa Umar ibn Khattab namubuza nti kakati kwaki Allah tatadde okulamula wakati waffe nabo okulamula oku obutuufu bwako bwali badde nti tuyingidde Makka ne tukola tawafu nga twazo jikola ne tutavaayo buvine tuganti kale batuganye okuyingira tusaini nze endagaano buli omwajjeke enviiri bwe mwasale tuddeyo asale ensolo tugende kubanga bajja n'ekigendererwa ekyokukola ki ekyokukola tawafu nabi sallallahu alaihi wasallam kyava mita namugamba nti ya ibn al-Khattab wange gwe mutabani wani Khattabi wa Khattabi waliwoseka msajja mkuru amuita mwalubuni katatambi wa katatambi yani abasomeza nti kati umalubuni katatambi mutabani wani Umar mutani wakatatambi. Chigambo Khattabu bachamulema obabu ate kuva buto yakikwatanga akyogera Allahu yala. Nabi sallallahu alayhi wasallam amwita nanga nti ya ibn al-Khattab wa gwe mtabani wa teyamwita na linyali kuba yamuna saba ku kutata we. Nanga nti inni rasulullah. Nze ndi muki? Ni mubaka wa Allah. Necho kulaga nti ndi mubaka wa Allah. Lastu asihi. Simukolaje? Simujemera. Simujemera. Singa ekikolwa ky'okutayingira Makka bubadde bujeemu kiba kiza bakitegeeza nti obwannabbi obwo obubaka bwange buki bubadde bukomaawo nagamba nti era nkakasa oluvannyuma lw'okubeera nti simujeemera wahuwa naasiri era naye Allah yemuki yemutaasa wange namugamba nti walan era mu mbeera eyo nkukakasa ya ibn al-Khattabi Allah tajja kunjabulira oba tajja kutwabulira ebbanga lyonna kitegeere nti Allah subhanahu wa ta'ala okereya okulaga omwana adamu byayagala okufuna n'okutuukako kiba tekitegeeza nti tamuliiko oba tamumanyi ng'omuddu we wabula kijja mu mbeera yakola ki yakwerwa nabi sallallahu alayhi wasallam agezaako okulaga abaswahaba nti ensonga yonna gye tuyitamu amuru min Allah era yeetaaga buki yetaaga bugumiikiriza amugamba nti nze ndi mubaka wa Allah sisobola kusobya era nkakasa nti Allah ajja kuntaasa nagamba nti walan yudhayyani abadan era nkakasa nti talikolaki talinvaamu era tasobola kunvaamu kati Umar kyava mbuuza nti awalaisa kunta tewaligwe Muhammad sallallahu alayhi wasallama
ngo tugamba nti sanatil baita fanatufu tujje twetu olole kyava mugamba nti bala akhbaru nabibagamba era nabagambye era yenze mbagambye tukole ki tukomewo tukomewo je tugenda na mugamba nti ekiseera kigenda kutuuka fa innaka atihi ekiseera kijja kutuuka ngo jja kukaba nga bwono obukola ki nga boyagala wetolole nokwetolola emirundi jono obera okula ki jono obera osobodde nabii na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wamara kugamba Umar ebigambe ebyo tebyamuyingira yasigala akyatankana akyainamu obumulumulu yafaga mkale mpaka wa Allah yakoze ki tebamuddamu nanoonya mukwano gwa nabii sallallahu alayhi wa sallam gwasingo yali asingo okusembeza ku lusegere Abubakari n'amugamba ebigambo ebyo nabi sallallahu alayhi wa sallam amawulire afuna a message nti Umar y'omugambye mulemye okukola ki okutebenkera mutwe naye nga ffenna tujukire nti Umar yali dduwaya nabi sallallahu alayhi wa sallam okusiramuka so yali takikola olwakuba nti mujeemu oba ayagala kukuma muliro mu basiraamu wabula ayagala kufuna butebenkeza ayagala kutebenkeza mutima gwe Ibrahim yabuza yagamba Allah nti arni kaifa tuhyil mauta awalam tu'min mnamuza tokirizanga nanga bala walakin liyatma'inna na mutima gwange gukoleje butebenkere Umar ayagala kutebenkera oba owe wao nabalala bamutebenkerereko bwagende wa Abubakari namubuza ibigambo byebimu Abubakari amugamba nti amuddamu answers ezimu nabizi yakozeje zamu wadde namwe nti oli mbaka wa Allah Allah jja kumutasa era Allah jja tutasa era Allah tasobola kumuvaamu kitegeza tasobola kutukola ki kutuvaamu fa asa an tuhibbu shay'an Allah na bakola ki fajarullah Allah na teka we mbere takola ki ngirich tasoboka Allah na chiteka mu bubi oba fa asa an takrahu shay'an waj'al Allah fi khayran kathira winzo kubanga okuyingira makka mu kiseera ekyo okola tawafu kyali badde mu akabenje akachi akanji yinzo kubanga yali ambush abali babateze mukuu bali badde basoro batukako baba mumbera bwamaliriza Allah subhanahu wa ta'ala nasa etteka oba nasa esura suratul fath nagamati inna fatahna laka fatha mubina aya zonanga buzigenda kyava nabi sallallahu alayhi wasallam atumya Umar ibn Khattab omulundi ogwo kubiri namugamba je watuuka wali namusomera aya atezo zonanga Allah yazisa mu kiseera ekyo naam inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar Allah subhanahu wa ta'ala ganti fatu namganti obutayingira makka fakala ya rasul Allah aw fatuhun huwa nganabi amazobi musomera aya atezo nganti etteeka eryo lize luvannyuma lwakubeera nti okoze eki obuuzizze era okoze shakuwa naye obutuufu bwalyo oba ansa yaalyo nti Allah tuteekerateekera fathun mubiina Allah tuteekerateekera okuyingira makka oluyingira nga tetuliddamu kukusaba kuwandika application nti twagala kujja makka okujjako ono batuyikiriza nti tulina okusaba visa tulina genda bugenza abasiraamu nga tetusabye visa akavuyo buli omu ayingire esiya kebagezaako okukakagendiramu ne kawukumi so nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Umaru bwamala okutegeezebwa ebigambo ebyo nabuuza rasul nabi sallallahu alayhi wa sallam nti awa fathun ya rasul Allah okakasa kwe kugenda okubeera okugulwawo kwa makka okwenkomeredde nga tetuliddamu kusaba talabu kujiyingira namugamba nti kyekyo fumma nadma yeto bakuyita kulaki kwenenya nga bayingidde makka lwaki yabuuza nabbi sallallahu alayhi wasallam ebyo ebibuuzo Umaru neyejjusa yejjusa era n'ebigambo bingi yabyogera n'addayo ne wa nabi sallallahu alayhi wa sallam n'amwetondera n'amugamba nti ya rasul Allah okusinziira ku nsonga ebaddewo bweti nsaba kolaki kunsonyiwa era obwongo bwe bwasigala era yasigala netakkiriza nti nabbi amukoze eki ti amusonyiwe okujjako okwetondera Allah subhanahu wa ta'ala okola izaaji ku bwongo bwa nabbi sallallahu alayhi wa sallam barakallahu fik tuyanzanyo sheikh inna fatahna laka fatha mubina Allah ya gamba nabi sallallahu alayhi wa sallam
nti ajja kumuggulirawo oluggulira olw'amaanyi era nga lwe lusembayo. Mu bulamu bwaffe ffenna tulina ekintu kye tulindirira naye tukikolerera kubanga bw'oba okikolerera kitegeeza mulimu okulemererwa naye ate tekitegeeza nti bw'olemererwa obwe tositukka. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagezaako okuyingira Makka ng'era Allah yali yamusuubiza nti ajja kuyingira. N'agezaako okuyingira n'alemesebwa. N'addayo e Madiina. N'abasiraamu ne basigala nga beemulugunya. Naye ate teyalekera awo kusigala ng'agezaako. Naye endagaano gye baakola gye baamukozesa ng'emunyigiriza. Era yali akyali mu prosesi ya kubeera nga ayingira Makka naye ng'agiyingira mirembe. Oli ku lutimba olw'emirembe Salaam TV, program eyitibwa Empisa. Tulaba byafaayo bya Mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebitayawukana na bulamu bwaffe bwe tutambuliramu olwaleero. So tuleme kulowooza nti ebitutuukako olwaleero bipya, tewali kipya, wabula bijjidde mu biseera bya njawulo ku biseera bya nnabbi yawangaaliramu naye nga byonna ebyatuuka ku nnabbi naffe bitutuukako. Tova ku lutimba olw'emirembe, tugenda kuwummulamu katono katukomewo.